Abalangira n'Abambejja, bassebo ne bassebo, bassebo bazzukulu ba Bassekabaka, bajjajjaffe Abataka abakulu b'Obusolya, abakulu b'Amasiga, buli mutaka mu kiti kye, bajjajjaffe mwenna ne bazzukulu bammwe abazaana bannamasole ba Buganda mwenna tubalamusizza ate n'abavubuka envuumuulo abo be bayita eŋŋwaŋŋuli abasobola okulwanirira ensi yaabwe mwenna akatambi kano kabakwatako. Kaakati nali nzira mu musajja ow'embwa awangaalira e Bungereza eyayagala okumanya omukyala Omuganda aziikibwa ewa bba oba omukyala Omuganda ayabizibwa olumbe ewa bba gy'aba yafumbirwa. Nasooka ne mbannyonnyola nti mu Buganda temuli mpeta era empeta ekyo kintu kya bagwira mu Buganda. Mu Buganda mulimu bino kubanga bw'oba oyogera ku nnono yogera ku nnono. Omukyala Omuganda yayogerezebwanga, yabanga muwala muto ng'ali ku luggya, baamutunuuliranga ne babala emyaka gye ne bamulaba abazadde be n'abazadde b'abo abateekateeka okwagala ommwogereza n'okumuwasa. Abaganda beetegerezanga nnyo ne bamanya nti omwana waabwe gy'afumbirwa teri bulwadde bubi oba omwana waabwe gy'anaawasa teri bulwadde bubi okugeza ng'obulwadde obw'ensimbu n'obulwadde obw'akafuba n'obulwadde obw'ebigenge n'obulwadde obwa nnamalusu n'ebyo byonna ebigenderako. Bwe baamalanga okwetegereza ensonga eyo, baanoonyerezanga abazadde ne bakkaanya nti omwana waffe awase mu luggya olwo. Bwe kityo bwe kyabeeranga era baayogerezanga omuwala, oluusi omuwala yatuukanga n'okufumbirwa nga tamanyi gy'agenda kufumbirwa. Bwe yabanga agenda okufumbirwa ne bw'aba yafumbirwanga kumpi nga bamutambuza era ne bamutambuza olugendo lunene basobole okumulaga nti gy'afumbiddwa wala, bw'aliba anoba alina kuteekamu amaanyi mangi okunoba. Ekyo kyakuumiranga abakyala mu bufumbo bwabwe ne bakuza abaana baabwe. Temwalingamu mpeta. Omukyala bwe yavanga mu nsi bwe yafanga, yazzibwangayo mu kika kye ewaabwe ewa jjajjaawe. Mu Buganda omukyala omusajja bwe yamalanga okuwasa omukazi, omukazi oyo n'aseerera n'ava mu nsi, ng'omukyala oyo tebamuziika wa ssezaala we oba tebamuziika ku kiggya kuli nnazaala we na ssezaala we. Baamukwatanga ne bamuzza ewaabwe ku biggya bya bajjajjaabe bya jjajjaawe era teyaziikibwanga wa kitaawe wabula yaziikibwanga ewa jjajjaawe ku biggya byabanga bya jjajjaabo gye bakutereka. Kiwalwangawo nnyo okusanga omwana ne kitaawe nga baaterekebwa ku biggya bye bimu. Bino byatandika oluvannyuma lw'omulembe Omuteesa ogw'olubereberye okuziika omuntu ne bamuziika ewa kitaawe. Muteesa ow'olubereberye teyakirondoola nnyo era Abaganda beemulugunya nnyo ne kimuleetera n'Abaganda okumunyiigira naye Abaganda abasinga baasigala batereka abantu baabwe ku biggya bya bajjajjaabwe. Ne mu myaka gy'enkaaga we tukulidde ng'abantu owulira ku birango nti ajja kuziikibwa ku biggya bya bajjajjaabe ku mutala gundi. Bwe kityo bwe kyabeeranga. Kale yaziikibwanga ku biggya bya jjajjaawe ate omukyala bwe yamalanga okuziikibwayo Kyabanga kitegeeza nti abaana be yazaala mu kika kiri bajja kuba nga bajja eno ewaabwe, ewaabwe wa nnyaabwe okukola ki? Okumanya tebaligenda butadda kubanga nnyaabwe y'aba yaziikibwa eno. Ebyo byonna Abaganda baabikolanga kunyweza luganda wakati w'Abaganda ab'enjawulo n'empya ez'enjawulo. Ekirala kye ŋŋenda okubagamba nti omukyala yayabizibwanga olumbe naye olumbe balwabiza waabwe mu kika kye mu bajjajjaabe gy'ava ng'amaze okuteekerwako omusika ne bakwata omusika ne bamuleeta ewa bba. Bw'aba yazaalayo abaana n'afumba emmere n'afumbira ne bba emmere n'agabula olwo olumbe luba omukyala Omuganda luba luwedde. Naye omusajja Omuganda teyayabyanga lumbe lwa mukazi we mu maka ge kubanga si wa kika kya bali era olumbe lwabizibwako ba kika kyo. Naye kati ennaku zino olumbe balwabiza ne mu kkanisa ne balwabiza ne mu muzikiti naye ng'olumbe luno ekyalwabizanga mu kika kyo kuleeta bantu bano kumanya buli muntu amanye nti munnaffe yatubula yagenda yafa takyali naffe era twekumeekume tukungubage tulabe na biki by'aleseewo bw'aba aleseewo abaana omuntu bwe yalekanga abaana nga bamala Abaganda bamanya abaana bano bamulekwa basigadde n'ani era abantu ng'abooluganda ab'ekika baatuulanga ne batunula ne bagamba nti munnaffe alese abaana bana oba abaana bataano baganda be bali bameka ani ow'obuvunaanyizibwa anaabeera n'abaana bano era abantu ab'ekika ky'omukyala ono baalondoolanga nnyo okumanya abaana bali mu mbeera ki kubanga bwe baabya olumbe nga muli wamu baaluganda obuvunaanyizibwa bubakwatako buli omu amanya kiki muganda waffe gye yafumbirwa aleseeyo abaana bameka abaana bano buvunaanyizibwa ki bwe tuba tutwala okubakuza mu mpisa ez'Abaganda n'obuntubulamu bw'oluggya lwaffe oba ekika kyaffe. Kale nno ssebo musajja w'embwa mu Buganda temuliimu kwabiza kuziika mukazi wa bba oba kumwabiza lumbe ewa bba. Ebyo bizze na Bazungu emyaka teginnaba na kuwera 200. Byajja luvannyuma lwa Ssekabaka Muteesa ng'akkirizza eddiini. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okumpuliriza.